sukari gwengula manya nti wa wiki namba ateko kugwa okulwa sande bwe mugula ku manda gwawo sande bwe mugula sande agwawo satake kasha chibuzi chyo kubanja wedo wakuna anti kati dadi olaba kweyongera ko omuntu omulala enkoze sane chuka mu chogamba nti omuntu omulala yajja mama obirungi anuna sukari anuna munune sichentegezeza anti wadikibwa kati utegeta mununa toyinza kuba nti ennaku ssatu sukaali obantu abeeyongeddeko omuntu omu nti asala ennaku ssatu tekisoboka tekisoboka ti okukwanga luwa ekizibu kati kankubuulire sukaali ekwengula yalina okumala abantu ne baba beeyongeddeko batya ne bwennyongera abalala ne bajja wano oyo sukaali gwengula amalako wiiki abo tebajja kwano kugamba nti bajja kudibuuda bintu byange abamu bayinza nokubiwa bebalinga tebanywa kyayi alimu sukaali kati balunga bijiko bimeka byalunga bijiko bimeka besasuza ngo batanywanga waabwe ekyo tekikola balina okukekkereza balina okuyiga okukekkereza sukaali gwengula yalina okumalako wiiki mpiti ya sukaali agenda aleeta sukaali